Hope TV. Enjoy. Twasingana ku baby shower ya Nabbosa. Eyo okakasa. Baby shower tusoke tubireke. Sina walawe nali kulabyeko. Sisubira. Kuba olunaku najja ku baby shower ya Nabbosa. Nali nakatonyanga nakabisa South Africa. Mulo. Sibo abasente za John za mwanyinaze. Wanji. Okusokera ddala wajjanga bulalu. Ogwokubiri nojjanga obuulira enjiri. Siya gwe. Tayinza kubeera. Nedda seba amaso gange tegasobola kunnyinya. Siri mubbi. Era ompayiridde bwereere nti nabba ssente nze nga sirinazizangawo. Si banku ssente. Nze omuntu atabadde mu Uganda nga sirinazibbalira. Amaso gange tegasobola kunnyinya. Negenda. Fuluma. Nayenga mpayiddemu. Agenda sagala kumanya. Kyanja nze ndimutwala. Ennyumba yafuuka kasasiro buli asanga yayingira buli omu yayingira. Amaaso gange tegasobola kunnyinya gaanyi. Kyakola mu essimu yange okugibba buli kimu kyalimu data yenna gwe nakwata. Oba mwanyinaze yalazeewa? Mwanyinaze ali ludda wa ddala awatuufu? Nsobola okubanga ndi wano lise bijjajjala empiso naye nga simanyi gy'ali. Katonda wange, oba ali mu kyalo wa maama? Kankubeeyo kundabe. Naye it's better. Kireka kangendeeyo ndabe. Omwana wa maama tanfaako nga sitegedde. Hello? Mukale kukyeba. Ne munaye nno wano. Abadde nzija n'endagiriro kye wampa emusambuzizaamuko katono. Oze otuuseewo. Nina wentuuse naye nda n'omukyala kwembuuzisa. Ate era ngamba nti ndi katwe mu nkeera aganya kungamba yambuka. Awaliwo omwala. Kuliko n'ebiti waggulu ebitimbire kale kulowasi. Awo wennyini ku mwala w'oyimiridde waliwo akakubo mu maaso. Kuba oyitako ojja kulaba ennyumba era ojja zisanga. Nange afuluma wabwera okulindeko. Kale kansite. Sono yafuuka ki?
yafuuka drug dealer, yafuuka mafia, mubanda, mubbi, kiki? Ani Nabbosa? Ebyama mama. Yingira. Togalawo. Galawo. Nonsense of play. Nange okusanga maama. Owange. Obadde weetegese wadde olina olugendo? Just mara nina wenva. Naye kiki nga tuli bulungi olina obuzibu. Ndaba oli muyongobevu. Era embeerawo si eryawo ekola ki? Embeera si eryawo era yeeyagaza. Era siri mu mbeera bulungi naye osobola okuŋŋamba buzibu ki? Ebyange munnange era obimanyi munnange ennaku. Nnaku kino anti nombuulira gwolowooza nayogera bwogezi bwotyo nembitegeera. Omwami ye wuuyo mbuyabuzi. Wangambye. Kakati omwami mukubula ate n'ensonga ya Marcus nayo. Nabbosa Marcus abadde ki? Kakati mumama era ekindeese nti wandigize bwoti bwandinfuniddeyo emitwalo 2 bwandigimpoze kale buwozi nja gikuwa. Nazikuwola sina buzibu naye sooka ombuulire Marcus akoze eki nga sinaba kuwa ssente. Ebya Marcus kale era ndowooza ndiba nkugamba. Tonaabingamba ddi wooli nange wendi kati mbuulira dde nenkuwa ssente z'oyagala. Ensonga ya Marcus eyo kale era ndowooza bw'obigattagattamu n'oyawuzaamu n'ogattako ndiba mbikugamba baaba naye ng'ogambye nti akasente kogenda kumpa kawe nga neeyanziza maama mukama akwogera omutima ogwo omugabi. Hello? How are you? I'm fine, how are you? Don't you ever put your out today? Nze saagala genda out. Obuddeyo bweri baaba njagala munnange nga neeyanziza senga kyewatandikiddeko njagala nga tugende kakati tujja baaba tujja owange. Okay, kati mujje musange wano fig tree, right? Naye kati gwagambye nti oyagala ku ssente kuddayo waka ogenda zikozesa ssaawa mmeka? Kakati omwana era nga we namulekedde mukyala Nakamatte. Kati kye tuba tukola ndowooza era akasente okampa akamata nkateeke ki kuba nti naagadde akasente ako muguliremu amata yoka tugende. Nja kukuweera eri kasatu kyali ffenna. Onampeerera ekusirira akasawo maama. Owange omuntu kuno nakugamba nga naawe ofulireeyo naye sasa kakati tuddayo eri oba tukwata kyangu. Shogamba ne Johnson eno gy'abeera. Wali we tubeera? Kikyatuuka ku mwana wa mwannyinaze. Omuntu gwe nali mbanyi tugo tufunyeewo mu kika nga y'empagi yaffe kati naye asula wano. Senga wano we tubeera embeera eno gye yatukubira. Senga nkubuulire nze simanyi nakyaka ku mwannyinaze okutuuka okubeera mwene embeera. Obadde oba mizimu gya kika nze simanyi. Kasenga ne kamuntamu atusumbuwa wano gw'olaba wano. Kiki? Si byangu. Ayi n'okyali kwembi yatubuzeeko. Ng'abula ati. Ate ffe tumanyi Senga. Nkugambye olunaku lw'eggulo nga bamuleese mu muki ekiyindulwa nga ngenda mu ddwaliro. Omanye omusanga
omwami yerwazizza ng'ali nani ne Faith navuma ekikazi senga nakifulumya n'ekifulumya eddwaliro naye olwamala bwento ekifulumya mwanyina zeddako nze n'avuma mujye mulekere mukazi we owulira nange kye nakola nankubira Nabbosa essimu Nabbosa bukubidde Nabbosa bwe yazze bwati mu ddwaliro kafa Johnson gye yawulidde santegedde gulo basi nga twanoonyeza Johnson yatubuze paka leero Jennifer Johnson tali yekka kituufu senga nagete Top TV, enjoy. tuyingire weewana naye owange munnange ye yasiima dda olaba yansiima luli nga nkyalina sikaati yange eri gye nali nyambala naye ate we wampa akabulawuzi I'm aware of the bonds that were created today. When you told me that sure there's a way. The water's so still, and my pain's gone away. The air is much cleaner after it rains. Follow my love, the scent that's in spring air. Follow on to the sun. There's a call from the beginnings here, that the sorrow of yesterday disappear. Let your body lead. I'm a wanderer of the soul before the end plans. naye mukama kikino kinfuuse omuntu eyali alina ewange naye kati sikyasobola n'okusuula wange ninga kireereesi mukama wandinyambye nempa obuvumu ngezezzaako okulaga Faye nti mwetaaga naye takiraba mukama nkusaba onziriremu ontikkola omugugu guno nsobole okugamba Faye n'obuvumu nti nkyamwagala ate naye akikkirize ate era mukama nkusaba Nabbosa ne Cyrus obajje mu bulamu bwaffe ne mukazi wange tuddemu tukwatagane nga famire obulamu buddemu butambule mukama kino kinene gye ndi egyetuli maama oli oti eyo baleetera ekyakunywa ki ndeetera tasikalayitwo nze byanya byenja okunywa byanya byanya byenja okunywa omwagalwa wange nkugambye abange wenetikidde bannange mukwano ng'asanyuse bannange nga neeyanziza munnange taata weebale wajje mukama akuddizeewo weebale nnyo weebalire ddala bannange
kyendikuwa kanono yamuleetanga kirabo webale nnyo taata nange akantu nga kawoomu kano abange sasa owange bino nange naye Nabbosa kati akogenda kakwatira kuti engoye wuyo yambala zaalagira ogeka agenda makingira kuti era omwami yamanyi okulonda era munnanga nti kati abandowoozaako gwe tulabye nawe tubadde ewaka olubadde okutuuka bwati bwenti n'akubirawo akasimu abadde nga eyandabye edda omwana onkunyiriza bunyiriza neyanziza mwami weebale nnyo munnange weebale ddere mukama akubiseewo wojje oba nekintu nekyo kimba ekintu kyange owange neyanziza baaba munnange nange nkwagala nnyo munnange akasawo ndazera tekajja kuboola lugoye kanaboola mwami omanyi nyebanyi ebinnyumira ala abitegeera bulungi kakati ndooza era tunywe faipai owange Kasuse bwe kufaananyiza ekyevuwe n'osaakaatidde kiki ekyakutuukako bangambye n'okungamba okuva eggulo toliiwo tobadde obuliddewa senga tutuuleko wansi senga oluva obulamu wotuuka mutuufu n'olya ng'ensi ekutamye singa nejjusa olunaku lwe nakeera nenjawukana ne maama w'abaana bange olaba ennyumba eno nti nze agisasula naye siinaamu mirembe yadda Nabbosa abeera mukunvuma ssaawa bina tampa kitiibwa okunnangira bwavu okunnangira nga bwenji obubi mutuufu ne mpulira nga buli kimu kintamye nengamba naye ki ekimbonyaabonya kanva eno ŋŋende ensi gye ntwala gy'eba entwala nga sirina kyakusalawo naye ng'onookumawa obufumbo bwe buti bwe bubeera buli omu kugumiikiriza munne senga waliwo omuntu bw'oyinza okugumiikiriza naye Nabbosa tagumiikirizika si ye muntu gujja okugamba nti osobola okutegeeragana naye ekiseera ekimu kati onookumaza mbiro buli lunaku obeere mu ddukadduka ova wano dda wali eri olina otuula mu maka gootereere ng'omusajja gwe wennyini olamula amaka ago si kuddukamu nga bweyongerayo kati aba wenna bw'ofaanana nokkiriza ensi ekugabane Nabbosa jangu yingira omwana wo omwange webale nnyo nnyavu ndowooza olaba omwana abeera ku mulirwano eva aba ku mulirwano kati n'okuba walabika taliiwo ndowooza yamumusuulidde busuulizi ye n'agenda mu bibi nze naawe okuva lwe nalinnye wano ekigere sinnamukubako kya mu lubaale ndowooza okiraba senga bye byembadde nkugamba ne kati mukazi kyombi atasobola kumanya nti ono omwana akyali muto yeetaaga maama we okuba ng'ali naye tufa
abasajja tuli ku kizibu. Nabbosa azunga buzunzi kyalo ku kyalo. Oyo omwana mulekera wali naiba ng'enkola ye. Ate ne bwali mugamba oti omwana muleke. Ye agamba kimu nti tanneesiga. Sebyo. Kirungi nti ozze wooli. Mbadde nsaba Nabbosa bw'akomawo osooka omutuuze wali osooka omubuulirireko amanyi omukazi omufumba alina kweyisa ati. Tuyinza ki okuba nga omwana muleka kuba neiba n'azunga n'atambula bibi? N'atambula butambuzi fa bw'atyo. Kibi nnyo. Ntuufu waliwo ebintu senna nze nga mbadde sibimanyi era nga saabirabako. Ekiseera kye namala nga ndi ne feeri. Feeri ye muntu yalina empisa, omuntu yakuzibwa era nga amanyi obufumbo bwe kye bulina okuba. Twali tukulaakulana buli kaseera, buli ddakiika ng'olaba buli kimu kitambula bulungi. Naye okuva Nabbosa bwe yayingira mu bulamu bwange, mutuufu buli kimu kyakyankana. Tuli bwe kufaanana bwe nti bwe bulamu buno kati bwe tulimu. Abulako bulire senga nga tonnabuulira Nabbosa
sooka obulirire oyo mutabani wo akoze eki yaganja eddagala okuva ku kikazi kye Faith njogeremu 2 Faith ngemu 2 kiki omukazi yakola oli muloge nsaba nange ekikazi ekyo kyantama bannange kyantama katonda wange kati alina buzibu ki katumwagala nze ne maama banegulireko senga Faith alina agatambo kiki alina agatambo oyo ndowooza bye byali bibagaggawaza naye okuva ne bayawukana naye kapa ndowooza agatambo ne galyoka gamugwira ne galyoka gamwavuwaza ekyo nifera gwogalaba naffe bennyini nange senga kennyini siina mirembe nange ndi mwavu okitegeera ffenna emirembe gyatubula lwagatambo lwaki wesiba ku mukazi ola Jennifer fuluma bwana fulume kati olwokuba njogedde ku kikazi kyondyoka evu Jennifer fuluma nja kukola ekikyamu fuluma ye baaba anamukwatengolakulibaaluganda kaseera ne mudda mukulereŋŋana oyo yennyini y'omu ku bantu abanteeka mu mbeera eno gyendini kono yalinga asojja Faith buli kaseera era yemuleetera okuba ntwawukana si ekyo kyokka nawe nali nfunye omukisa ng'embeera eringa enoonese mukama wange nampa ennyumba oyo yennyini ne batandika okukola omupango baagala okugitunda nga simanyi oyo olowooza sabimanyi bino byonna byenkumanyiko olowooza sibimanyi wano yakimawo ki yajja kukola kiwa aliawo abeerawo kulya buli tayagala kukola talina kyayagala kukola oyo gwolabangala obunani natayagala okulya bannange baaba n'akamera abo bende kano kenda buno ng'ate bwamuswaba nako kakuluma lwaki togenda n'ogikola mukana batusiba tulya nabo lwaki togenda neweekolerera nolina enkoze mujjukira muli ku mizigo buli kaseera mulereŋŋana senga ensonga gy'olesa enkulu mu muzigo guno ogumu mwe tuli abantu abasatu nze Nabbosa n'omulangira era naye najja neyekukutiriza wano wakiri asole wano mu mbiriizi oba enemirandamiro kati bintu kyo bikuluma lwaki ogenda nawe n'otandikako obulamu bwo temunsobera abooluganda buli muntu omu awo tewaliwo kibalereŋŋanyisa ate nga lwaki nedda baaba senga buulira ku baaba anti bwetako okubuulira genda omusirika kiki kyo kwaza ku kyalo genda bagambye nkweguya bate kweyeguyana kyondisobikomaawo ate omugobereza ebigambo kyalaze ekintu ekikusuukako nayo Jennifer bingi nnyo byakoze nibirowooza nti yalowooza nti tubimanyi kale mbadde sikusuubira kuyomba tuuka ku ekyo omwana oyo alabika jjano kubanga akwagala talina byanjagala agenda byagala abalala lwaki tagenda wa mulala najjawwowo abitwaleko ewa abalala nabo bamulabeko nga mwali kyabaagala nnyo nze talina byanjagala byemulereŋŋana ebyo saagala biwulira oba mukimanyi mulereŋŋana nedda Johnson nedda sibyagala Wabula senga nkugulire nanangira n'emmere gyendya mwanyina nze nanangira emmere gyendya emmere omumere naye muluma nanangira nga bwe nekukuukiriza wabula ngenda kugenda mbaviire ngenda mbaviira senga mwana wange oli kuladdi nedda senga sigwali nangamba mbuze nekukuukiriza just emmere ebyo bibuusa amaaso bwe bulamu bwe tutambuliramu wabula senga nze mwanyina zantamye nkoye ekigambo kuwulira genda buli kaseera n'afuuka genda kati naawe tokowa kunyiiga buli kaseera onoobeera mu kkubo ddeno onoonya bwakubeera buli kaseera tuule wamwanyi okwo byonna bigumire tokoli kyebitali namugenda mwewanike yasubaluka nimubuuza ani yakola ebize
Johnson. Omuntu nga yaggyibwa ab'ekika kya Johnson. Obuzibu bwe mulina buli omu 15. Ekisooka bwe mukyala temukyaluka. Ekyakubiri mulya batumwa mulya. Okulyako mulinamu engule. Okulyako mwakutegeera mulya. Oba mulowooza nti ono akyalina akasente? Akasente munnange kaagenda. Kamuggwako baaba. Kaakati ali awo. N'omutunuulira. Embeera yo gy'ali musinnungi teyeesiimisa mumusabire. Kubanga n'obulungi bwennyini bwagenda. Bwamuvaako dda. Bwakola ki? Bwagenda mubuulire kukuza malevu n'anviiri. Abantu obalowooza mwe muva obugagga? Muunzamu. Kaakati nno mbu yagenze yadduse na kino kifeesi. Mbu bannumye. Nabbosa bannumye. Nze essaawa zino obulamu bukola ki? Obulamu bwo bunyuma kubanga nafunyeeyo mu maaso Glory. Nafunyeeyo mu maaso Glory. Kandi byonnaku we mba njagala okunywa nga mpanga neenywa. Kamanyirani. Nabbosa amanyirani. Ono mutamiivu. Omutamiivu abagambwa. Gutambulwana n'omutamiivu. Omutame kutabagambwa oyo byayogera abitegeeza. Muyigirize empisa. Oyagala nakunkuba. Saagala muntu atalina mpisa. Nabbosa, sokukiwa. Sinnamukuba. Nenda wereka kwekaniikirira gw'otamiivu. Gitaawo. Kugamba kigira. Yigira. Mulese n'emukuba. Soko yigira. Tuula wala Nabbosa ng'olwana n'obujja. Katonda wange.
byakumalira byagala waliwo ebintu ebinzija kuddala wayala empulya nga sikyatekyo obyagala oba obyagala nze nkwise ate sooka okakkane Johnson ebyo byonna ndaba butaliimu ensonga enkulu wano gye ndaba ya mwana mulangira ate abadde ki nze mukulaba okwange omwana oyo si waffe mbona we mukuwemula senga oyo mulangira gwolabira ddala oyo omwana wange wa muntu mbuzange mwekakasa bulungi nnyo nti mulangira wange simulina nawe mubuusizabuusiza tekisoboka mukwagala omuwala oyo teyalinayo musajja mulala katonda wange nasanga Nabbosa nga mwana muto nga muto ekyokuwulira amazima Nabbosa nga woomulese woomusanga teyali tatambula teyali mwemakuze nti oba mwetooza azunga ene ng'abeera wawaka okitegedde era simuyinaako kwemulugunya nti oba ayinza okuba nga si wange tekisoboka bwogenda okufunira omwana oyo senga kakyogamba kati mpozi nga amaaso gazibye buzibu bw'otunuulira omwana oyo omulangira tomulaba nga yammalayo nzenna yanaaba bunaabi mwana wange okufaanana siruganda olwolugero lw'abaganda tolumanyi ndumanyi bulungi naye ekituufu oyo mulangira oyo muleke bolesi olinze kennyini naye ebyomulangira ebyo tubireke kuba mwekakasa ye wange obulidde bulungi byayogedde ne neiba wamwe wali ekyo libadde ttamiiro omutamiivu asobola okwogera ekintu kyonna gwe wennyini gwogambye ti omutamiivu tabaagambwa naye Johnson bw'oba nga tolina ssente nze wendi naye njagala okukwata omwana oyo mutwale mu ddwaliro ly'ekizungu mukereze omusaayi bw'oba tozirina ŋŋamba nja kuzifuna naye totabika emmandwa